Kale tugendako mu bitundu bye Mbale yo ne muganda waffe Makombe Emmanuel bwe twogera ku Milton Obote yali president w'eggwanga lya Uganda yafangana kusomeza 10 omwaka 2005 yali omu ku bakulembeze era abatwala eggwanga lino okubwetwaze twagala okumanya abamu ku bakulembeze waliwo ku minisita gwe yali akulembera naye ndowooza 1995 mu Obote 2 mu nteekateeka z'obukulembeze twategedde nti omubiri gwe gwakomezeddwawo gye yafiiridde biri bitya muganda waffe Makombe Emmanuel buterevu sunsula kasati okalaba ne onyumye ne muganda waffe ali mu kasati aka UPC kalangi mugambe nange nkalina kenajiddemu bitiibwa bacankane ne abanupu kale se buterevu Okay neyanziza nnyo mukulu wamala Farouk ne Fede bale kuweereza awane Mbale tukedde tuba abantu bali mu kiwengu balo naddala mu Bugisu region okupalizaamu disitulikiti zonna ez'obugisu zijjukira ono yaliko minisita mukulu mugenzi kati Masete Kuuya nga yafa wiiki ebbiri eziwedde ziyiseewo era nga wenjogerera omulambo gwe guli mu Uganda nga n'olwaleero kugenda kubeera wano we tuli mu Mbale Municipal Stadium we bagenda okuba nti bagusabirwa nga tannakuziikibwa era wano we tutudde abakulu abakungu ab'enjawulo mu bitundu byonna eby'eggwanga bagenda okubeera essaawa kutandika ssaawa 4 basobole okuba nti bajjukira n'okusabira omugenzi ono balambulule na biki lwaki Bugisu evuddeyo okuba nti evuddeyo okumukungabagira mu ngeri eno ey'amaanyi ennyo kuba tekitera kukolebwa naye ono ye buli omu yonna political sides zonna zeggase osobola okuba nti zijjukira omugenzi ono kitegeeza bye yali akoze mu mulembe ogwo gw'Obote gwali gw'amaanyi ennyo kuba wadde nga yali minisita ye kyokka naye nga ebintu bye yakola byali by'amaanyi nnyo era nga Bugisu nga yo yamufunamu nnyo era we twogerera Mbale Stadium we tutudde wano bye bimu ku ebyo bye yaleeta oba bye yagezaako kuba nti alekawo mu bulamu bwe nga akyali mulamu. Mukulu watenyera lamusa kubatuuliriza sobola okugenda mu maaso. Mwasuze nnyo banaffe abatuuliza baffe aba Salt TV. Amanya gange nze Akimu Atenyeri nga ndi member wa Uganda People's Congress era nkulaba mu kasaati okubeera mu kinaana ndi wa UPC sikyukakyukanga era sibangako n'akantu konna ogamba nti ngende noonye amenvu egengedde obulungi ngende ndyago oba amagi wegali amasiika agawunya obulungi oba omugaati nze nasigala wendi era we nanywerera. Mukulu Atenyera tubuulireko lwaki olwaleero tuli kujjukira omugenzi ono. Kakati essaawa eno tujjukira omugenzi Masete Kuuya ng'omwana enzaalwa ey'omu Bugisu oba mu Masaabalandi ekirala mu Amiri bwakwata gavumenti ya Uganda UPC yasooka gye tuyita Obote 1 Masete Kuuya y'omu ku bantu abakunga abavubuka okugenda okwegatta ku Obote Tanzania ne balwanyisa omumpembe ono gwe twatuyita Kijambia Idi Amin Dada. Kakati yakunganya abaana abawera ku Bugisu Museveni ebiseera ebyo ye omulimu gwe gwali gwa kugenda mu Northern Uganda, West Nile, Mwacholi region, Lango region, Teso region na wano Bugisu yaliwo kwegera nti olutalo lwali wano ewafa ne Malukumu Estate. Abo amaje ga Amini gagwa mu lukwe nga aze okukunganya abaana ne galumba ekifo mwe yali olutalo ne lubeera okuva ku olwo Amini naga nti abantu abanyize ennyo eri omuvuko Omunyankole n'ono Masete Kuuya omugisu be bantu abasinze okunwanyisa ennyo ebagala okunzijako. Kakati oluvannyuma ano omugisu yenna ku mulembe gwa Amini nga bojjayo tikiti y'omusolo eriko Bugisu district nga gwe bakuyita Muyekera nti awo Wagisu ndiyo gorillas nti ebagala okomyawo Obote nti mwe mukolagana mwagala okukolagana n'Abanyankole be bali okuwandiika abalekera banzijeko gavumenti yange. Era wano twafiirwa abantu abawerako b'omugaso nga omugenzi Nandaala bamulesa ennyumba ye eri opposite taxi park omugenzi wa isi bamuje Busamaga ne bagenda bamuta
Daudi Zemba bamutya kuduka lye gali awagenda mukulu watenyera kiki kye tujjukira ku mugenzi ono mukulu Masete Kuuya kiki ennyo kye tumujjukirako nga Bugisu Bugisu nga bweri Masete Kuuya yali tasosola mu masaza wano Bugisu tulinawo ebizibu kati saawa eno tulina wano Northern Bugisu ne Central Bugisu ne South Bugisu naye nga ye Masete waba atudde mu meeting asooka kubuuza nti tutudde wano naye bano abaana afe abadadiri baliwa bw'ababa bagaba ebifo alina okulaba nti omudadiri aliwa naye afunye ekifo omuduude aliwa owe South aliwa wa Central aliwa bw'aba tewali wa buduude afunye ekifo oba aganda okwika olusazizaamu muyita abantu oluvannyuma tolebe kye tukola yali agatta Obugisu okutwaliza awamu yali ayagala Abagisu bakolaganire wamu bulijjo nga tayagala kusosolamu n'omu nga tayagala kwemalira kintu kyonna enkulaakulana kize yalekawo nga ye kati ye ekintu kyasooka okupulaninga wano yasanga enguudo nga ziri mu Bugisu diye kyeyakola enguudo nga luno olugende lwakaaka yaluyingiza mu wax olugende Buduuda ne baluteeka mu wax olugende Busaano baluteeka mu wax Wanaale ne bayingiza mu wax olw'Ebufumbo luyingiza mu wax olw'olugende Budadiri na Kiwondwe na Lugugu mu wax n'olugende Buginyanya ne Bulago kati enguudo nibaga ono yali minisita wax Abune Nangwali agamba nti singa ebyaka ezijja nga tukyali mu buyinza enguudo zino zonna zakuteekawako kolansi naye kati ekyewunyisa ku myaka kati kumpi tugenda mwana bakakolako oluguudo lumu lwokka oliko kolansi olugende Wakaaka lwokka kirala ki kye tumujjukirako mu Bugisu ng'olesa enguudo kati ekirala kye tumujjukirako ennyo ekyamakulu ennyo wano ekisaawe kye tutuddemu wano yatuleetera wano emizannyo za Eastern Central ekisaawe kino nga kikumpi nga kifaanana ekiralo ky'ente ate mu kusoma mu kusoma IU Islamic University in Uganda omugenzi Amini yali agiteesa Arua naye oluvannyuma bano abakungu abava mu OIC bwe bagenda okulambula sayiti ya Arua bagisanga giteeka mu kyalo okuva Arua mu kibuga mayiro 3 Malamba ng'ekifo ekiriwo tewali maazi tewali masannyalaze tewali layini y'amasimu tewali kibuga tewali kintu kyonna tewali kaduuka kona omuntu asobola okugola ekintu ne bagikyusa ne bagizza kakati ne bajja basaba gavumenti bafune sayiti endala sibakyusa bukyusa bawa gavumenti condition nti yunivasite eno twagala ebeeko ekifo wegenda okubeera enakubeera ku busingi obw'obusiraamu ekifo ate ekyokubiri eteewo okuba nga eri mayiro 150 okuva e Makerere. Lwaki tebaayagala ebeere kumpi ne Makerere? Bo baagala nti Makerere erinawo endwadde nnyingi ezigirimu ezitasobola kuwona. Tebaayagala endwadde ezo ziyingire mu yunivasite yaabwe gye baali bagera okugulawo. Ndowooza tetujja kwogera ku ndwadde ezo. Olunaku olwaleero ki ekigenda okubeera wano? Kati wano tujjukira wano ku mwoyo gw'omugenzi Masete Kuuya. Era wano ngaffe nga Abagisu oba Bamasaba tuli mu kungubaga kwa maanyi. Era abantu wano batuli maziga bwe tujjukira Masete byakola kati ekintu nga Salim Brotherhood kubanga eddwaliro eryo orphanage n'ebintu bingi byakola Salim Brotherhood yagenda e Germany yagireeta n'abateekawo ekolonyi bali awo. Tweyanziza nnyo. So ate agenda okubeera chief mona olunaku olwaleero gwe musuubira okubeerawo? Kaakati awo wabaawo kubanga abagenyi bakatandika butandisa okuluja naye saawa eno kati omuntu chief organizer saawa eno kati ye engineer Darlington Sakwa. Oyo tujja kubeera naye ku ssaawa 3 mu programu y'ebyemizannyo nga tulambulula ebyemizannyo engeri gyebirekamu. Abakulu abali mu studio ndowooza ke kaakadde wenjogerera enkuba eringa eyagala okutonnya kyovola obudde bugenda bukyukakyukamu naye nga byebyo ebiriwo kati abaganda bange ab'emizannyo ku ssaawa 3 era nja kubeera nabo basobole era okulambula n'ab'emizannyo ab'omu Mbale mu Bugisu nabo njogeremu nabo kiki ekisaawe kino kye kikyusizza mu byemizannyo mu district oba mu Bugisu region okwakuza awamu. Kale tuyanza nnyo bannaffe okuba tutuwadde ate embeera ey'omugenzi oyo Patrick Masete Kuuya yafiirira mu ggwanga erya Kenya era okuva lwe yawaŋŋankwa mu mwaka ogwa 1985 eyo ndowooza ng'Obote avuddeko
yagenda bugenzi Kenya. President Museveni yagezaako muyita akomewo, ye yali hesitant, yagaana okubanga akomawo, banne baakomawo ne beegatta ne ku kibiina ekiri mu buyinza, yagamba nze ndi wa UPC, musajja wa Kibatu paka era gy'afiiridde nga wa Kibatu. Yaliko omubaka wa Parliament by the way, Mbale South, wakati w'ekinaana paka 85. Ng'omukulu wabadde agenda mu maaso okulamba. Abasajja basigala ku nnono yaabwe kati babenga mukadde waffe oyo UPC oyinza gimujjamu n'obaofa otya akulagidde nti ne ata yaabwe akyagirina ndowooza abasajja bana abatakyukakyuka mu byabufuzi abatagera na muyaga banga omukulembeze okuyita akuteeke mu kifo n'ogaana muyaga toyogedde mu bubi ate kiki omuntu alaba musana alaba kitangaala alaba enkola y'emirimu ensonga nyingi ezibirako omuntu okukyuka anti gyemyega gy'ebyobufuzi oyo n'agenda eno n'agenda eno omusajja akulagidde nti ye akyali ku nnono n'okusoonako olwaleero so tusasira mukadde waffe Mukama Katonda amuwe ekiwumulo eky'emirimu kubanga pulezidenti okuyita nga tagenda kusiba agenda kukuwa kifo n'ogaana kintu kyangu jese lyamuwa Progressive of Mercy nga mukomewo tukolere wamu nali mbadde ndaba munaffe yaliko era minisita Wansi Wasieba nga naye ayogera ku mugenzi ono ekirwadde ekya kansa gwe kyajjuludde nga nti yakolera nnyo ekitundu eky'embaala eyo era mbale bamufunamu nnyo yali mwana nzaalwa ddala nga wawaka